waliwe buzi zako. Lwaki abantu abesimbyo mu Uganda emyaka 15 kwa 2. Bwe banafuye beba kuba kalunti kabawo ate oli abantu gamanga nti tulonde. Soko kiddemu. Wache buzi zako watu dekawo no chebuza. Nti lwaki abantu betulonze wanu mu Uganda emyaka 15 kwa 2. Bwe banafuye. Beba tambuze njiri nti akalunti kasana kubawo. Kubate kaina makuru oba just weta bikumukolo abantu abaddeyo mu politics natubalonda emyaka 2015 13 aha esawe no batugamba bebanafuye chongereko bebanafuye bebavanga batugamba nti akalute kasanide kubawo tekaina makuru bawo just weta bikumukolo oba bakoyo kweta ba mikolo wachirowoze zake echo bade sina lwachi basose kunafuwa ne baleta kino. Olwaleero limu ki? Olwaleero mulimu nti Trump bamukubye amasasi mu campaign. N'ekibalo mu kalulu kikyuseemu enkambe ya Biden esobeddwa. Kanono aka Trump kano keyabonye okufa. Kakadi kalungi kubalumirirwa. Kubalumirirwa ki? Waliwo ke bayita ka sympathy card. Sympathy card ye. Kalungi nnyo kubalumirirwa. Naye omwana ono olw'okuba teyabadde mukugu mukuba. Yabadde mukugu omuntu akuba okutu Trump kye yavuddawona naye bino ebintu ebyobufuzi mulimu obuzannyo bungi kyenjagala tutegeere abantu bakitegeere butya Trump ono yabadde kizibu nnyo omuntu okola obulumbaganyi mu America wadde kyali kibaddewo ko naye ebiseera ebisinga obungi mu America buli ekibaddewo kiba ne conspiracy theory kizibu nnyo okuddamu gituukako. Ojagera bakyetegekera ekintu kwa America kigwako omulundi ogwo kati kizibu nnyo okuddamu okubira president wa America munda mu America naye olw'okuba nti Trump ono naye munabyabufuzi ate ali muno lwa comedy rungi ateekateekamu ebintu nti omwana ono ayinza okuba yasuubiziddwa okola omulimu ogwo nga bwe yagukoze naye nga tetise Trump era nga bamanyi yali kushuwa nti agenda kuwona waawo naye balina kikadi kye bazannya ebyo bisobokera ddala mu by'obufuzi. Kati ate eno ne wayitayo ekiyita emabega nti wamala kikolo oyo muttire waleme kwogera kintu kyonna kisoboka genda okole kino kati gwe ku kizimbe kiriwo ogenda okubeera ogenda kuba essasi ayinza n'okuba eno mistake ono mukwatako. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonne zettaka omuno okulikula kulanya tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meerere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 M oba 0705 9 9 3. Tufunde ku WhatsApp +9 3 3 8 8 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabi obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu kuba ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel gwe mukutu gwoliko era nga buli lwa Monday tubeera ne namba emu mu show yaffe gye bayita Eyes on the Press. Eye on the Press wetutunuulira biki ebivuga amawulire agali mu mainstream nitulaba wageekuwonako ene waffe mu social media gy'oyinza okubeera nga gye tuyinza okuyita citizen journalism. Tukola ebintu bino bya bwannakyewa kuongera kwefumiitiriza abangi tumanyi akasente akagula empapula z'amawulire oluusi musobola okubanga temukalina obanga n'obudde obugasoma temugalina ate nga bo balowooza nti woba tosoma mawulire gw'oba totegeera
katuagala tubenga nambe emuono ayamba abana Uganda nayitako mu mpapula za mawulire manyi bali abali mu traditional journalism balowoza fa bali eno ku social media tetutegerera ko ddala ku mawulire we balowoza kyekyateesaawo oshi eno eye on the press tulabe nti gwali eyawuliriza obuwuliriza ntalina budde kubeera ng'osobola osoma amawulire oba okugaggula munnaayo kuba seba ekyo kyamisana kiramba oba kyamisana na kyaggulo era nambe mtu kwebaza okubeera nga owaayo obudde empapula ezo n'obeera nga oziyitaayitamu nyongera okujjukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe abo ba real estate basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory nga bakugamba gwe nayagala ettaka bakubireko ku namba y'essimu gy'olaba wansawo ojja kubanga otambula bulungi nabo miliyoni 10 ekyapa kijja kiri mmanyago weegenderereze nnyo ddala obutaka bw'emitwalo 38 ojja mmaliriza oli mu ntobazi so miliyoni 10 Almutawa ekyapa kijira mmanyago haji yasini kiza tebakola ngono eyakyuse ekya Sona Ben wa Sona Ben tujja kuliyita okko haji yasini kiza musomi wa ddoa ngu ayina ebizibu ebyenjawulo osobola omukubirako ku nnamba eyo era nga oyidde akalango n'olaba oba asobola okukolera mu ngeri emu oba endala sooka obuze ku bakulaba nnamba emu eyo yaffe yakubiri abatulaba n'abatuwuliriza nesiimye okuddamu okubaweerezaako ku mukutu guno the final channel focus 360 nebaza abantu mwenna abatulaba okusinziira America, Canada, Europe yonna, Middle East yonna, South Africa, abantu ba Africa abalabira wano Uganda ku butaka mwenna mwenna abatulaba gye musinziira waliwo omwami bamuyita Bruno Francis Bazibu ali London eyo mutumiddeko nnyo ne ntumira ku mukyala bamuyita Rosette Mukiibi nkutumiddeko nnyo ne mami wange Nantongo Gertrude Kawadwa ali London eyo mutumiddeko nnyo ne basisita bange ba Maggie Banachi Kayinda bonna mwenna Justin Sekade nkutumiddeko nnyo London mwenna mwenna abatulaba mami ajati mami Kate mwenna mbatumidde abantu mwenna abasinziira gye musinziira ne muteeka ettaffaali ku mukutu guno okulaba okusheyalinga okulayikinga okomentinga byonna bye mukola kiba kyamaanyi era kitambuza pulogulaamu feedback gye twafujja okusheewedde abantu banvunaanye okulwawo okukuleeta ne bagamba nero walwawo okutuleetera nnamba emu waaki walwawo ne ngambo waayo musajja nali mmulaba naye ayina naye okusooka okakasa nti byenkola bya nsonga neekenneenya nnyo abantu b'enkola nabo banaye munansonyiwa mbasiruddewo naye neekenneenya nnyo of course omuntu asobola okuŋŋamba naye ne mpaawo kaakadde neetegereze kituufu kyakola oba ali mu byaddala oba asaagamu busaazi manyi ŋŋenda kugamba zanero fe abali mu situage eno gye tulimu tukola n'omuntu ng'omuntu olaba asobola okudifendinga mu nsobi woba owaba nagamba aa komawo tukole bwe tuti kino tukikole bwe tuti kaakati ebiseera ebisinga obunyinza emikutu gye nkolerako sikolera ku bantu bagiwa omuliro nkolera ku bantu nga kigasa omukutu kigasa abatulaba kigasanze ne kigasala buli kimu kaakati oli nawajja nti bazze kukwata nnamba emu nga bagamba nti kituufu baamukutte naye baamukutte lwakuba yabagambye kino yabagambye mazima so sijuwa omuliro oli ataliiko muto na magulu oyo tetera mukolerako nze bwentu bwembeera era omuntu netegereza neŋŋamba gundi ono alimu omulamwa neŋŋamba kaakati okusinziira bwali asaanidde okukolebwako kale Eye on the Press. Nambe mutandika omulimu gwo. Twatandika mawulire ga Diago. Amawulire twatandika na gwa lwakubiri. Bukedde. Manyi bukedde. Lyegulire bannansi erimu kugasinga okutambula wano Uganda. Era bannansi lye bafokasingako. Era bukedde we twatandikira olwokubiri twali tukyali ku bya Kabaka. Omutwe omukulu nga gugamba nti Kabaka bamwongedde bukuumi e Namibia. Nti Kabaka baali bamwongedde obukuumi awo ne wabeerawo nti bomu ya Putin egoyeza ekibuga eri Ukraine naye ebyo byonna tebyali bikulu Kabaka bamwongedde obukuumi gwe gwali omutwe omukulu bwe bagenda munda ne bateekayo ekifaananyi Kabaka bwe bamwongeredde obukuumi bukedde eno neŋŋamba oba ekifaananyi bikuba etya yagamba Kabaka bamwongedde obukuumi neeteekayo ate Kabaka oba yali alambula ki wano yali Buganda wano yali Namibia bana bakigolabaka wala abasirikale be Namibia bano badugavu ngaffe akati
Bukedde yatuvuga ki sitole kino ekyakabaka okugenda Namibia nga iyo buli kanyako etukuba mutwe gwe yagala era eina ne we yakuba omutwe nti abataka batuuse kabaka gyali babuzaayo kilomita naye jukira ava ku kye kilomita nga bamaze okukuba ne bakubaa nti abataka batuuse kabaka gyali naye nze we nagenda nesoma Oluganda nenda okuguka Jetugenda okuddako lino ojadinaba kakati wano mwami Bukedde n'agamba nti kabaka bamwongedde obukuumi kitegeeza kabaka bamwongedde obukuumi n'abataka abagenda omulaba okumulaba kuba kuzisuubo kubanga ne gavumenti yennyini etyayo kabaka gyakola ki gyali kabaka yatuuka yatya kabaka yeetwala iyi kabaka amanya inagenkana ki agatuuka ne gavumenti wetya Yikabaka. Yikabaka na yate government yebeda waguru. Wakabaka vwa wakatondo wa government wa adobe waboteka ko. Toi nzavuga nyachi intu chiva wakatonda. Nchiteka kuchiensi. Kakati ya tuuka wati yao. Abantu ndi government wetia. Na abataka. Batidewo. Na yeye egulo limu bali batu gambie. Nti polisi bakozechi. Ebakute. Kakati wano. Nebagamba nti kabaka bamwongedde obukuumi era olw'okubiri we lwazibira nga tutunuulira kabaka gwe bayongedde obukuumi tulabe engeri babataka gye bagenda okukola ki otuukawo byonna nga ebya poliisi biwedde ekikwewuunyisa labayo wano ne bagamba nti abataka batuuse kabaka gyali kino nno kya Luganda ate olina okuba nga oli Muganda nnyo batuuse gyali e Namibia Si wali kakati yali oyino kubanga oli muganda nnyo obutogunde guli kabaka abataka batuse kabaka gyali kakati agula mangu agula mauli ngatamanyi kirima si wali kakati abataka bano kano ke kapande akabaita akonguka simanyi akonguwali akapanda akonguwali Wabwa kilomita 12 okutuuka kabaka wakola ki? Gyali. Era abataka wano we bakoma. Ku kapande. Era we bagambira mbu babakwata. Kuweroka mtu akunguwali waweroka mtu Kampala. Babudayo wa Kampala. Weroka mtu Kampala erimaya. Ndakoma maya. Abataka. Nga kabaka alina kasero. Bakoma maya. Kakati abataka bano ne bekubisa wano ne batandika tuteeka mu story mbu polisi yabakoze ki? Yabakutte. Nirabika yabakwata nirabyeke baluwa ya president ngeyogera ku preventive arrest. Preventive arrest eyo njijukira ku besige. Anti oyo wa president yabadaga amanti senga bali wano. Ye yali badde yabakutte da. Oyo comedy go bazanyeri. Okulira. Okutuka ku mupande ku rokam. Okutuka ku mupande ko kubisa ku mupande okola ki? Nagamba bataka comedy go bazanyeri. Senga bali wano yali badde yabakutte da. Ate mu 7 wagamba anti bataka bazanya comedy. Sagalo mu wakanye kuba yabasisinkana ko. Nabalaba. Ayinza n'okuba amanyi amakulu gaabwe nti byonna bye baamunyonya teyalaba mu makulu. Ate musajja mukulu. Yalaba bali mu komedi njeri ate mu 7. Njagala mukkiriza omugaane. Y'omu ku bannayuganda abagezi ddala. Era abamanyi buli kimu. Because history yenna amubaddewo. Amubaddemu era amuli bwongo. Kadivantage president mu 7 kaakubisa buli munnayuganda ali wano ayogera. Nti byonna bye tunyumyako bote yaliwo ng'abalaba abimanyi buli pesa lyogiramu aba yalirabako buli kituka ndino gundi yakola kino aba yakira president mu 7 yagamba wali yakola kino twawamba muwambe kakati wano nze sijja bakiriza okitegeera kakati akakodyo konna akakadde president mu 7 yakalaba abakamanyi kyovolaba bana abatukuba mu kakodyo baagala tudde mu kakodyo ka president mu 7 akakadde mu 7 kyatalabanga ko revolution Eyabantu eyekikungo etali ya mundu eyabantu era kyovola atya nnyo kati yasinga okutya yempya NUP gyeyina era people power gyetambuza ekyo kyatalabangako naye entalo nebino wagenze mu kibira ky'emubendo yekero gyeko mu 7 wakuba gwe amanyi buli muwatwa buli kinya buli mpukwa gimanyi olaba obusajja buno obusomaliya tebwagala na bulamu naye bwali mwana aba America nga babukuba kubanga bali tebayinza kwokya Somalia ni bagimalawo nti bayiteka ba abantu abalala ne mu 7 we yatuukayo birala nnyo nnyo akakazanyuke akategeera nnyo era omuntu atusika otuza mukazanyo kali
Aba atuteko no mufikisye watu agala. Akubira oli pass. Webali nnyo. Ndi abantu nga baziruseko bageze just tegera bakomye we. Just tegera. Kakati abamukubira pass. Era bano abataka. Bukedde omanyi bukedde ne yambyeko kubatako kamala. Ebadde yetegera mawulire. Yebadde gatuwa. Yebadde gabatuseka bakawali. Batuwako nti nebili kabakawali ne babituwa. Ne kabaka yenga tebamutulaga. Ebiri kabaka wali byana ne babitu wanenga tebamukola ki akati ono ne tumuvako ono ndo yali walwa kusatu ne tugenda engeri abataka ne tugenda ku ngeri abataka je bavudde ku police ne wolwo kuna jukira baba kwatadda wano batu seka bakajali wano tugenda abataka engeri je bavudde ku police ye Namibia. Kakati wano ne batematema, polisi engeri gye yakutemu abataka, engeri gye bavuddemu. Naye era wano wola babayimiridde. Ke kapande wali eri emmotoka gye baalimu eno. Eyinza okuba yali eringa hali yazina. Fortuna. Fortuna new model. Eno. Kakati era gye baalimu. Naye wano bali bapakinze kapande kalinga bavaamu. Kakati polisi, arresti ya polisi yo nate liko kifananyi wadde ekimu. Ne ku polisi tulabayo, ne wano balaga abatakengereje bavudde ku ki, ku polisi ate wano. Ngolede babadde bakuseka bakajali. Wano ate balagengereje bavudde ku polisi. Kandi wano jali. Gano galu akusatu. Chauka. Nambemu. Jali ne wali byanjawo. Katandi bano bakuba berekerayo ka defensive. Jali na Namibia. Tebatulimba. Era ko mugamba anti okakasa batuka. Yaganda bagamba jali si wali. Ojitegera. Akati bano abataka era wano mwe mwali wasajja. Ne katikiro ne bogera ku byakabaka. Wano wano wasajja yabadde omukakamu kyokka ng'asimba ensonga yagambye nti abataka bano bakoze kikyamu okweteeka mu mbeera ejeera obukulembeze bw'obwakabaka obukulemberwa katikkiro ate n'obutassa kitiibwa mu kulambika okwaweebwa omutaka namwama kw'ebyo byalina okugoberera ssaako n'obutagondera kwogera kwa kabaka kwe yakola mu July nga lumu 2024. Poza abataka abo basitula kabaka amaze okukola akatambi. Basi yakakola ku mande bagenda lwakubiri. Kakati wasajja yewagamba nti bakola kikyamu. Okujemera akatambi. Era agamba wasajja yagambye nti kyabadde kikyamu abataka okukozesa eryanyi okugenda okulaba kabaka ne batuuka n'okukwatibwa poliisi. Wasajja yewagamba. Era agamba nti ng'oyagala okugenda okulaba yandibadde asiimye ate n'abasawo nga basiimye naye kizibu nnyo okulowooza nti omuntu yenna ayinza okuva eri neweekaka okulaba omuntu atasiimye kukulaba omuntu atasiimye kukulaba omulangira wasajja bwe yagambye kaakati abataka nabo bafuuse muntu yenna anti omulangira wasajja yino tunyonyola abataka bafuuse muntu yenna kubanga bwe tugenda ku kitiibwa kya Ssaabataka addako abamutaka so abataka si muntu yenna era mu Uganda abo bali ataano mwabo babiri mu Uganda ennamba mu bantu obukadde ana mu butaano tuyinako abantu ataano mwabo abataka abatakyali muntu yenna obukadde ana mu butaano tuyinako abantu ataano mbameka be bataka bokka be tuyinako baba kyali muntu yenna baba muntu yenna kubanga naye nekirala kakubuuze nambe abataka we bagamba nti nonga n'abasawo tebasiimye omuntu akoze akatambi nga ddala kalamu bulungi ali mu mbeera esobola okugamba omusawo nti tomulaba vidiyo ya kabaka yetwagira ng'ayogera bulungi nga mulamu bulungi atudde abaali kati omusawo ndiwakugambira nti tojja
omusawo nze nsubira ogamba omuntu tajja aba ali mu ICU. Naye wano mu mbeera gye yalimu yali takyali mu ICU. Kubanga naye kuba nti okwogera yali akukaka bukasi. Yali badde waakiri bamulaba nga twamulabyeko era embeera gyali mu siki. Kale ku bigambo bye yakozesa wali nabagamba nti sigenda kwogera nnyo naye nga ndi bulungi. Ndowooza ekyasituza abataka okusinziira katambi we baakalawo baalabanga Kabaka ateredde bulungi kuba baalabako Kabaka before yalinga n'okwogera ebigambo tebyatuka bulungi. Kubanga video kano yayatula bulungi buli kimu. Kubanga yayongeddeko n'agamba bw'ati nti abataka ng'ensulo y'ennono bandibadde be balambika abazzukulu baabwe n'abantu ba Buganda okukuuma ennono. Agamba nti Kabaka asiima okulabikako eri Obuganda n'abantu abalala babeera ayagala okulaba. Kabaka amanyi nti wiiki namba baagimaze mu kibuga singa yali wakubalaba yandibadde yabalaba dda. Akimanyi nti weebali tayagala kubalaba naye bo balemeddeko bayiseewo mu buntu balemeddeko bayiseewo mu buntu bulamu. Baseewo obuntu bulamu n'empisa z'Abaganda kubanga Ssaabasajja alina okuweebwa ekitiibwa. Kakati abataka bano naye kambuze ekibuuzo. Kabaka ye alaba eno embeera gye tulimu. Ssaabasajja talaba bantu nti bamubanja. Era tamanyi nti abataka bano okugenda okutuuka e Namibia baabadde ku mbeera y'abantu erowoozesa nti ali mu mbeera eno oba ali mu mbeera eno. Ssaabasajja ffe twamukola kyo tukyawa bw'atyo. Simanyi kyamwamukola. Lwaki ayagala bakatikkiro bokera nga baweereza obubaka nti katikkiro weebale nnyo? Abaganda bonna yabakyawa. Yasigazaamu katikkiro ne Wasajja. Era yamanya nti Kabaka kati ali bulungi tayagala bano kubalaba. Lwaki yatukyawa up to that extent kye twebuuza? Abaganda twakyayibwa Kabaka asigaza lukiiko lwokkalo alabamu abantu. Kubanga naffe tubanja Kabaka waffe kumulabako oba kumanya mbeera gy'alimu. Bwe tusindikayo omubaka ng'omukati ng'omutaka ajja annyonnyole nti tuli bwe tuti. Naye jjukira mu pulogulaamu eyaggwa nakulaga sayidi ssatu ezisobola okubaawo abataka bano obutalaba Kabaka. Nagamba abataka bano babbulooka bakomediyani bali eri bazannya bwa ddiikuula e Namibia. Okiwulira? Ne nkugamba abantu abagenda okulaba Kabaka ne basooka wa Museveni ate bagende balabe Kabaka. Kana gye baasoose yabayise baddiikuula yagayiseera yabakwata dda. Gye baasooka kakati olwo baagenda ku kigendererwa kituufu. Bayinza okuba baagenda kubuzaabuza bantu tujewo n'enkola egamba nti olaba bano abataka balemeddwa okulaba Kabaka. Omuntu yenna ayagala okulaba Kabaka awototawaana. Nze nange nga ndi Kabaka ddala ng'okyalina obuyinza bwo abataka bano oyinza obutabalaba kuba tebaabadde na mulamwa. Mwe mwabadde n'omutaka w'ekika ky'endiga eyakagendako ne Kabaka tannaba mulayiza. Kati baabadde bagenze kukola ki? Twebuze ng'abantu. Tugende kugulira eddala. Eriggwa. Wano ku lwokutaano ne bakuba eddala. Ono bukedde. Ebiri mu kifo Kabaka waali. Kitegeeza munnamawulire wa Bukedde. Ye yatuukira ddala Kabaka waali. Lino eryambala eggobe mu kibya. Ebiri mu kifo. Kabaka waali okiraba kakati iyo yamala eggobye mu kibya ne bateekako nti Biden awadde Ukraine nyenyi mutasubwa. Ebiri mu kifo Kabaka waali ne batulaga obuyumba okumanya baatuusewo ne batulaga bakyefu ne batulaga omu kubakola mu kifo Kabaka mwali ng'ali ku kyoto kubakolera emisito. Batulaga wano nga beetegereza ekifo ne batulaga obuyumbayumba wano. Abagenze ku Google search ne bateekamu erinnya ly'ekifo ne babaleetera ebifaananyi. Bukedde ekoze omulimu gw'amaanyi okubuzaabuza abantu era bwe yatuuse ku eryo n'esooka n'erita naye okujjukizaako abantu banaye abataka baakomawo. Ne waakomawo nga bakambwe nnyo
baga no babu zechibuzo nechimu kuchisawa abata ka bage nanga batu gambi era fabali mulamu kabe mufu fabali babatezo baso yebuze ebya kajojojo jiwe bibuzo te batu wa mukisagonna batu itako ne bayingiranga bakambwe nyo ne tugamba bajja bitugamba bajja bitugamba nakitegedde ko luva nyuma babade bakola press lero banyonyola abantu tujja jifuna ebana abaje abagambe tubagenda jikola nakiwuliddeko tebagenda jikola tebagenda jikola wale baluwe yaze ate baba tadde mu nakine shikana ntibantu basana kwatu ne bamanya ne balabye re babyogera omukulu yanga ntibantu basana kwata ne police jande bagenda kola bagisazizamo agambye obadde ikula we bakoledde na bibia basana kwatu ne bamala bakolera wane kampala wana bakoli kakati kasaga gambye ntibireba de bakoleriwe babikola wane bakwatiwa bakwatiwa abataka police jande bagenda tu olwa lero mfu twebuza basanga yoki eche kitayogerwa era basanga yoki ekijane president najito badikula naga nabakangana munti kati kawadeka ne barua lewa na yataka wade wagala ko tu abataka bayezo wade wagala tu rake mbozi kakati genda basi ate kulo mukaga nze gripinga ajakola kulo mukaga omukazi adumire kibinja kya babbi banange kino kiri kumwe bazanero kiri kufe kitia mwabajina ku motoka emotoka waliwe kibinja kya babbi wanababe motoka e Kampala nyina munywanyi wange bamuyita nsubuga fetwa mukaza akoli nsubuga dogo yagula akamotoka kenga yakakagula waliye buziga wanga wabera bakajja mu kikomera ne bakatwala abana bajja ne basimbule motoka yo naye ababbi abo twabanonya ne tubakwata Newe nkubulira nga tumaze okwata ababbi oyinza okuwunya kuba mubi twabalaba mukomera twabajjayo kasenyi kasenyi kumwala nga tuginonyereza emotoka emyezi egyo naye ate omulala ne tumujja Masaka nga gyali naye nga ababbi bajja ne balinnya kikomera ne bagula emotoka nga okusiza ku kamera ku vidiyo gye nalabako naye twatuka ku poliisi ngenda kubulya omanyi abantu ababba emotoka y'omuntu ya miliyoni ana nga tayina wadde olukumi ngenda kubulya kintu kyonna singa okwewunya ku babbi b'emmotoka abo bamubuuza ku poliisi emmotoka mumuji bamuziguzaani ng'omubbi abba emmotoka okimanyi abba emmotoka yo n'agitegula tamanyi gwagiguza aba yamulabako ngaera ayina kontakiti ye olumu nga tamulabangako naye omwana yanyonyola n'agamba nti wetuzitegula tusobola ogitwala kati n'omukubira balina essimu zaabwe zibakubako ng'era essimu eyo gyakozesa n'omukubira n'omugamba nti nakugamba vuga emmotoka eyo ogitwale mu kifo bwekityo oba mu kizungu oba ogitwale ebwayise ogipakinge ku woteri bwete omubbi yennyini agitegula yetamanya wagitwala kati oli wamukubira yagaa oli saidi kinti vuga ko wano booti ne booti ogiteeka mu kifo bwekiti kati bwagiteekawo era tebateeka mu bifo byebimu buli kanaku bamugamba kirala si kuteekawo ate olula abajje bakole ki kaakati bwagiteekawo ekikwewuunyisa ateekawo nteeke esobola omalawo ennaku ezo esobola omalawo ennaku ezo nga tevangawo weyagiteeka kakati ate bagijjawo tategedde emmotoka neekola ki neebula neebula kati ye emmotoka y'emiliyoni ana osanga bagimuwaddemu miliyoni ssatu n'ebbiri era ababbi abategula ku sini abatuuka bali bubi tebabaamu wadde n'emiliyoni etaano anti batera kufuna bwana abo badde mu galaji omwo bwebwenyindiera bwebwenyindibwasanga obwo ako bakateera kaakati omusajja bagenda omukubira essimu awo omusajja essimu yagikwata gituwa essimu tugikubeko omusajja essimu yagikwata naye omusajja mugezi nnyo bwe yagikwata yamanya nti abaana bali ku poliisi ye yakimanya kuba okuddamu omukubira nti owaayo n'agamba musiro liira kwani kyoka simanyi nti baabakutte simu waabwe yakoma neevaako kati bebana babbe ababba emmotoka era buli muntu alina emmotoka simanyi kye tulina kukola kukuuma mmotoka naye muli ku bulabe kuba abaavu beeyongedde obungi n'emmotoka bazitwalira ddala nalabako nze olunaku lumu kankunyumizeko kasinaaliyo kamu kabaka omumanyi
Kabako. Kabako mmanyi. Bamu baki motoka ye. Rodeni wae. Bamu baki motoka ye tuwali yao kwa Peboyz na Masuma. Yali ajipakinze chemanga ngitunde Kampala. Agenda kufuma mwa Peboyz tunawo ngatajira banasale kuma ngaloza tabyububi. Nakiri yawo nangatajira banadamu nasala adamu ajipimire we yagirese ngatajira bakati nagenda ngakebera te motoka ndala wansi. Kugambye basobola kubake motoka noja nokebera ne kutaka noga. Nadduka mpaka na masowe ziwetera. Ngatajira bayo nadduka nyakomo ngatajira bayo. Nakwata ku mtu bwati. Kakati speedi ya simbola we zali zija ku police katwe. Waboda ya musanga mukola kaka nkutwaliko yagenda tuke ikato reportinga nga baliwo omukyala bamubyeko formatic ate si ye yabawe si ye yabawe ya muntu nga boyfriend mpa muvugemu ngomulanga gwakuba gwansi yonna kabakola mu reportinga nabula era twadamu okumulaba wange waiso banga ki naye emotoka ababi bakuteko omukazi adumire ekibinja ky'ababbi kati bano bankwana nonze kkubo baki wegendereze emmotoka webasobole gitwala era bakutteko abasajja 13 ababba motoka naye bazijja mu parking mbiki webitu wetuvudde kugulira eryo lino lyabadde lya weekend ku Sunday lino lye lyaleero olwaleero limu ki olwaleero mulimu nti Trump bamukubye amasasi mu campaign n'ekibalo mu kalulu kikyuseemu enkambe ya Biden esobeddwa. Kanono aka Trump kano keyabonye okufa. Kakadi kalungi kubalumiriwa. Kubalumirirwa ki? Waliwo kebayita ka sympathy card. Sympathy card ye. Kalungi nnyo kubalumirirwa. Naye omwana ono olw'okuba teyabadde mukugu mukuba. Yabadde mukugu. Omuntu akuba okutu. Trump kye yavudde awona. Naye bino ebintu ebyobufuzi mulimu obuzannyo bungi. Kyenjagala tutegeere abantu bakitegeere. Butya. Trump ono yabadde kizibu nnyo. Omuntu okola obulumbaganyi mu America wadde kyali kibaddewo ko. Naye ebiseera ebisinga obungi mu America buli ekibaddewo. Kiba ne conspiracy theory. Kizibu nnyo okuddamu gituukako. Ojagera bakyetegekera. Ekintu ku America kigwako omulundi ogwo. Kati kizibu nnyo okuddamu okubira president wa America munda mu America. Naye olw'okuba nti Trump ono naye munnabyabufuzi ate alimu n'olwa comedy rungi. Ateekateekamu ebintu nti omwana ono ayinza okuba yasuubiziddwa okola omulimu ogwo nga bwe yagukoze naye nga tese Trump. Era nga bamanyi yali kushuwa nti agenda kuwona waawo. Naye balina kikadi kye bazannya ebyo bisobokera ddala mu by'obufuzi. Kati ate eno ne wayitawo ekiyita emabega nti wamala kikolo oyo mutire waleme kwogera kintu kyonna. Kisoboka. Genda okole kino kati gwe ku kizimbe kiriwo ogenda okubeera. Ogenda kuba essasi. Ayinza n'okuba eno mistake ono mukwatako. Abadde akubaye naye akubya muli mabega. Ng'oli we yakoze eki? Kuba omwana ono teyabadde mutendeke nti mutendeke nnyo. Myaka abiri we nawo. Myaka abiri. Kakati mu America oba oyingidde amagye ng'obudde bukyali n'oba oyingidde magye ogayingira ku myaka 16 okudda waggulu. Kati myaka abiri okutuuka okuba ne bagambye nti ebadde ya kitaawe. Gambye yadde ya taata we ate abadde akola mu kifo ky'abantu baliko obuzibu. Like omwana. Omwana yabadde mulamu. Bino byonna bamupyatikako bipatiika ebingi. Naye nkugambye n'abamuwadde misoni yennyini. Bakuteekako backup. Ono yagenda okukola kino. Obujulizi bubule. Ojukira omusajja yali akubye Nantaba amasasi. Jukira ebintu bya Nantaba. Oba ye yali ani oyo. Omuvubuka oyo gwe bali bagamba mbu abeera simanyi kabuusu simanyi mundeeba. Biki biki. Kakati omanyi nti omuvubuka oyo yagoberera Nantaba ebbanga lyonna era kituufu nti yali ku misoni. Naye okimanyi Nantaba yavuga ng'omusajja oyo babagoberera. Naye okimanyi nti Nantaba yatuuka tayimu n'atya okuvuga okutuuka ku poliisi awo yakyama. Okimanyi nti we yakyama ku poliisi Nantaba yali yakubidde dda bapoliisi naye nga tebajja. Naye yasanga bali kwalaati ng'akyama. Eri yonna mukutya yali yabakubidde dda naye nga tebajja. Naye okimanyi nti yabasanga bali kwalaati ng'akyama. Era bwe yalipootinga oli yayitawo. Naye ekikwawunyisa gwe tekikwawunyisa nga omu ku abo baali babiri. Tokimanyi nti omu yawona yadduka.
Made si connecting. Omu ne bamukwata chokera duka tumanyi jali. Eh? Omu gwe bakwata ne bamuteka kabangali. Okimanyi omuntu yali ku operation ku kabangali oku. Yasoka ku receivinga simu. Bwe yavaayo ne bamujja kabangali ngaline ku mpingu. Ne bamuteka wansi ne bamukuba amasasi. Kakati oyo bayita babuza bujulizo olowooza. Mubulingeri bali babuza bujulize era nawuli abantu abavunana nantaba ne bagana nantaba yagana na reporting ku police ng'omuntu omulala yenna wakola ki ya politics wali owa police yennyini ne bakwata omusajja pichiwe yabakubira ne bamutaza ne bakola ki ne bamukwata omulala nadduka gwe bakwata ne bamuteekako n'empingu ne bamujja kabanga ne bamukuba amasasi jukiranga minister kaya naga omuntu gwe mukutte wakite mumulesenga mulamu ate ngaali ku mpingu kati order oyo gwe tulina okubuuza kati byonna byabavunana nantaba twali tulina kubuuza oli oda wajijjawa okiwulira so, bya politics byabyetaagamu okwetegereza ennyo kakati Trump kiyinza okuba kyabadde kigenderere naye kisobola okubeera ekigenderere abazungu basobola otuuka waawo ddala abamerika mu demokulasi kuba kyogamba Kennedy baani abaamukuba yali president nga kwali amerika meji emyaka ebadde weeri ebadde yamaanyi munkaagamu amerika ebadde nga yava dada musematalo ssebo okiwulira ebadde yamaanyi kakati munkaagamu amerika bw'oba baakuba pulezidenti waabwe mu nsi yaabwe naye kyenkugambye kati pulezidenti waamerika tati aswatambula emmotoka yopeniruufu ebyakoma ku oyo ku Kennedy n'ensi yonna ejjudde emundu buli omu alina okiwulira byakoma ku Kennedy nga migondi buli omu alina ogugwe tebakyakola nsobi mu nsobi eyabaawo naye olw'okuba nti nno olumu bituli walako n'okutegeera kwaffe nja kubuuzako ku banywanyi bange bannabyabufuzi abali mu amerika eyo banyinyonyole ddala kiki ddala ekibeerawo munano mwe muli neggulire eddala ebbaluwa ya Museveni esattiza abataka abaavudde Namibia ekiwulira muno ate simanyi lwaki abantu bade tukyali ku Trump nga twewuunya muno mwe muli neggulire ebbaluwa ya Museveni abataka abaavudde Namibia basattiza era abantu abatalaba ebbaluwa ya Museveni muno erina okubanga mweri ebbaluwa yabadde egamba katemba gwe bazannyoyo ebbaluwa ya Museveni esattiza abataka abaavudde Namibia ebbaluwa ya President Museveni kukujanjaba kwa Kabaka kwaliko Namibia bwe yalabudde abataka be yayise abeefuula okwagala ennyo Kabaka esattiza abataka abakulu b'ebika abaagenda Namibia okunoonya Kabaka bamulabe obulwadde abataka bano baali bataano era babamenya amannya gaabwe kakati bwe baali basimbula ebbaluwa ya Museveni egambye bw'eti mu bbaluwa ye gye yawandiise ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omusanvu 2024 kyokka neefulumizibwa nga 12 2024 Museveni yavumiridde engeri gye yayise enkyamu bannayuganda gye bakuttemu ensonga ya Kabaka ezaamutwala Namibia gye yagambye nti yalese ekozesa ekifaananyi n'enkolagana ya Uganda ne Namibia ekosezza yalese ekosezza ekifaananyi ky'enkolagana ya Uganda ne Namibia abataka bali okugendayo ebbaluwa eno Museveni yagiwandiise n'ajuliza ebbaluwa y'omubaka wa Uganda e South Africa atwala ne Namibia Paul Amolu ng'ategeeza omukulembeze w'eggwanga ku kukwatibwa kw'abataka abataano nga kwakolebwa poliisi ye Otujo e Namibia bwe baali banaatera okutuuka mu kifo Kabaka mwali e Kongwali Museveni yagambye nti nga ye yali tamanyi ku bya Kabaka okubeera e Namibia okutuusa ekibinja ky'abataka Museveni yatakimanyi oba Museveni taba ku social media Museveni bintu bingi nnyo byabatamanyi yali tamanyi ku kya Kabaka okubeera e Namibia okutuusa ekibinja ky'abataka abaamukyalira ng'ennaku z'omwezi 8 2024 Entebbe nga bakulembeddwa mu minisita omubeezi owa tekinologiya Joyce Nabbosa Ssebuggwawo bulooka gwe tulinawo era lwe bamumanyisa n'abagereka n'abategeeza nti
fenga government tetumanyi era tetuli mu nteekateeka ezikwata ku Kyakabaka okubeera e Namibia. Museveni bwe yategeezezza. Museveni yasabye enkola ey'okusaza Uganda ekome nga bannansi bwe babeera bali nga bannansi bwe babe bwe babeera baliko ensonga gye baagala basaanye okukikola okuyita mitendere emituufu. Ndowooza kiva ku guli okwekalakaasa okubadde kutegekebwa eyo. Kati kambuza ekibuuzo. Museveni enkola eswaza bannayuganda ate baagenda n'ategeera ku olwo abataka lwaki bwe bagenze eri baswaza bannayuganda? Andi kati abataka baagenda mu kifaananyi kya Uganda. Baba bagenda mu kifaananyi kya Uganda lwaki tebayambye kwe Bakabaka obutaswaza Uganda? Era bwe yakitegeera yateekawo kiye nga pulezidenti w'eggwanga Fountain of Honor. Omanyi ebintu by'abataka ebyo. Kaakati nga bwe babalabudde ku bbaluwa. Kati kano kakodyo. Era nga bali mu kutya. Kati kano kakodyo ebyofuza manyi bazannya bizannyi. Abataka bano badiikuula. Basinkana Museveni. Nababuulyana engeri gye bagenda okukolamu eri. Museveni tasobola kubeera ku saidi y'abataka. Okumanya nti batusikiriza ebigendererwa bye eri gye yakoze eki gye baabadde. Kubanga tetumanyi mu conference eyo nzikiriziganya yatuukibwako. Kubanga abaava batugamba nti agenda tuyambako atwe transport agenda okulaba ki. Dakiika emu ate teyamutuwadde. Ate kika kyalemeddwa buli kikosonda akakadde. Ebyo byonna byaliwo. Kaakati bano abataka bakomawo nga tebakyalina kye bagamba bantu. Bakomyewo nga omuma baguzibye. Kati Museveni avaayo alaga nti abataka bakyamu. Eyinza okubanga ebbaluwa ya pulezidenti yawadde ewa abataka safe landing. Nti bwe muba muvudde eri byonna bye mufunye engeri gy'obutagambamu bannayuganda nze kambateremu ebbaluwa wano buli omu ajja kugamba baatidde. Pulezidenti yabakanze. Safe landing. Webali abantu nga batusuubizza. Bwe batatwaligulira wali ku kisaawe ne bagamba nti bagenda ddi tuwa ku mande ye leero. Olwaliyo tebalituwadde. Bali mu kutya. Baluwa eno. Kubanga yayongerezaako n'ekigamba nti bano senga oyo komedi baamuzannyira wano. Senga bakwate. Kaakati ne press gye badde bagenda okukuba mmye era teligulire. Kati abataka bagenda okusirika bagambe ne president yabiyingire. Kati president yefula ali ku saidi yaabwe so nga kyagenda okwogera akimanyi. Okitegeera? Kyekyo. Tugende kugulira eddala obwokuba otandise okutonya. Egulira eddala. Daily monitor. Abatulaba n'abatuwuliriza eryabaddemu eryamakulu lyabadde lyotafiire. Nti otafiire. Fires up youth. To rise up. Otafiire. Fires up si kwe kuma. Akumyemu omuliro abavubuka okusituka. Egule nalirabye. Okusituka ku corruption. Ne bagamba wano. Saagala okola emitwe nga gya bukedde. Okusituka walagiwa. Awo najja alowooza okusituka ogenda okola ki. Okusituka ku buli bw'enguzi. Daily monitor akikomezaawo. Teyayongeddeko corruption. Saagala mutwe ogwo. Ogwo omutwe guba muzibu. Wano agambye. Nti Internal Affairs Minister Major General Katafiri without referring to any government official take a dig at those using public offices to enrich themselves. Kakati olutwa twogera ku baani. Kati okusinziira ku guli leero nalirabye ku TV. Gabadde matikkiro. Era wano yagambye nti saying they didn't go to the bush to come and steal public resources. But the whole story short kuba kugenda tandika okubaganya ebirowoozo. Otafiri yabadde ayogera ndowooza ku speaker. Ne honorable ani oli yani kinyamatama. Abagenda ewali eno Erwengo. Nebagamba omwana waaba ababbidde n'abaleeterako. Era yagambye obye biliyoni 10 oleseko miliyoni emu olw'oba otubbidde oba okoze eki. Ne guba weegutyo. Anayo omutwe gw'amawulire nago. Ngoberedde omusajja ono. Otafiire general. General Otafiire. Mu bbanga lye mugoberedde nkizudde nti y'omu ku bannayuganda abatono ennyo abali mu gavumenti ku mwanjo abalaba ebintu nga bye biyina okubeera wadde akolera mu system nkyamu.
era senga yali mu system entuufu ate yali badde mukozi mulungi nnyo jeno tafiro no bwe tuba tuzze emabega njagala ogende ku stadio zonna ezibaddewo engeri byabadde ayogeramu ensonga ze teyeekwekerera ye engeri gy'alina okuleeta wagenda amasasi ga bugingo bagalaba yawakanyagali yagamba nze sogera bye simanyi ne bagamba ate Muhoozi yagalabye n'agamba ebyamuhoozi nze ndi Muhoozi oba yagalabye yagalabye naye nze sinalaba ku masasi yalinga mutaka yali agalabaye kulinnya soka genda kotoa n'agamba amasasi ga bugingo negakola gatya bwe bamugamba ne bamutalaka eddoboozi ne bamugamba naye ngawulira eddoboozi ne lingamba n'agamba nagambaga masasi ddoboozi ne ligamba n'ogwa kava n'okyuka n'oyingira wasiwasi eringi ne ligamba vuga gwe n'ogoba ababbi obwomu nagamba amasasi gandi bamawandiike era ono yagawakanya yagawakanya ono omusajja yawakanya amasasi ago bw'oba otunuulidde ebintu ebizeebaawo kwotafiire nga badde ayogera ebintu bye obukosa abyogera ye always aba speaking mind ze ekiwulira tayogera mbw ate kino bwe kiri bwe kiri ayogera ye nga bw'alabe kati yagambye tebaagenda mu nsiko kujja kulwana kubba bintu by'abantu kubba bintu bya ggwanga si ekyali ekigendero ekikulu ekyabatwala mu nsiko kaakati omuntu agenze n'abba obuwumbi waliwo oligwe basanga n'enkaaga mu buna ekikumi nkaaga mu bumeka mu buna waliwo gwe basanga n'akawumbi obbye obuwumbi asatu olesa akakadde kamu ku kyalo n'ogamba sakidde ng'oba osase biki tekuba kusaka ontegera kye nkugamba oba just osuulanga omubbi wanabba mu banka n'asuulako abo ababooda balwanirawo nga bwagenda era ababbi edda emmotoka tufe twali bato kuno ku makindi waliwo ababbi ababba mukwano ne bayitawo kato kinyolo nga babagoba sipiidi ne batukawo wansi ne bakuba sente mu kkubo abantu ne bayika mu kkubo pato ne ziwula eziyita bone bagenda kakati ba minisita bano nti abba sente ezisobola gaggawaza abantu omutwalo oba emitwalo ebiri nga zisobola bateka mu mbeera ennungi omanyi wala kye tuyita ogaggawala naye waliwo omuntu afuna entandikwa ne weekolera nga tokyasaba ontegera kye nkugamba nga tokyasaba noga kaneekolere kaneenoonyeze kaakati abantu bano babeera mu mbeera nnungi ng'esobola okwenoonyeza sente zebabba ez'abantu nti babba sente z'abantu ezisobola okuteekawo amalwaliro amalungi babba sente esobola okuteekawo amasomero amalungi kati omuzadde n'otubira n'omwana we okusoma sina kindi omu n'atasoma so nga ate waalibaddewo essomero eddungi erigenda mu funding ya gavumenti eyo omwana n'asomera ku bbeeyi ennungi ontegera kye nkugamba kakati gwe n'ogamba n'ogenda mu constituency n'owaayo boda boda abiri n'otegeka obubiina bw'abannamwandu n'otegeka obubasale mbu nsomeseza abaana yise teeka gavumenti esomesa abaana bubasale bwo kyeberabira okukiririza mu bubasale okunyonyola amongo nti bwobba ng'ozimba bukeediya ng'era oteekayo n'amasomero gwe ng'obba ssente za gavumenti oba zibaasi oba kigwe ng'oteeka bukeediya ekizibu kiva wano essente z'obba si za bukeediya okka nze ne wabusiro sawusi nange oba onzibye n'owe makindi oba onzibye okitegera kye nkugamba kale ate gwe woteeka essomero bukeediya nze omwana wange obusiro sawusi nze atafuna mukisa owe wange kubba alisomera ddi ebukeediya era essomero liba lisomekako nge sigendanga nayo ku myaka gye nnina simanyi oba ndigenda kaakati ensonga eno gye babba mbu kasitabba n'abayamba kifu genero tafiire kye yabadde akuba ekyo ekyo kifu kaakati bano bakinya matama abaali babawaana musimanyi mukoze bulungi nnyo wabba abawaako ekyo kifu eyo njiri nfu anyway eyes on the press mwetukyali waliwo ebitannaba ku printingibwa wano naye ngaera nabo ebadde mainstream omukulu mbuuga yavuddeyo n'aleeta mbw alese ayagala kuleeta nongoosereza mu by'okulonda ye ng'agamba ebintu by'okudda mu kalulu buli ssaawa oba okozesebwa bukozesebwa ye ng'ayagala enkyukakyuka ezimu ku ezo ayagala ndowooza enkyuka abantu abali wabweru w'e Uganda bonabo babeere babeb'omukisa okkuba akalulu kambeemu oli musajja mugezi ate kankubuuza ekibuuzo wali weebuuzizaako lwaki abantu abeesimbyewo mu Uganda emyaka 15 kw'abiri
bwe banafuye be bakuba akalunti kabaawo ate oli abatugamba nga tulonde soko kiddemu wache buziza ko watudekawo ne wachebuza nti lwaki abantu betulonze wano mu Uganda emyaka 15 kwa 2 bwe banafuye be batambuze enjiri nti akalunti kasana kubaawo kubate kaina makuru oba just weta bikumukolo abantu abaddewo mu politics ngatubalonda emyaka 2 15 13 aha esawe no batugamba be banafuye kyongereko be banafuye be bavanga batugamba nti akalute kasanide kubawo tekalina makulu bawo just weta biweta bikumukolo oba bakoyo kweta ba mikolo wachi rowoze zake echo bade sina wachi basose kunafuwa ne baleta kino okimanyi bana abantu bulijjo tubalonda naye nga bakimanyi kye bagenda okukola newe batuuka eri kye bagenda okukola ng'era bo bakimanyi kakati ku tayimu eno enteekateeka yeno yennyini gye tuliko eyaddala Museveni gy'ataabala mu kuleeta enteekateeka eyaddala Museveni yennyini ng'omuntu akooye kubanga enda kubuulira omuntu n'aba amaanyi ate omukulu aba akuze Museveni wagambira emyaka 8 osanga gisukka nawo gisukkawo okiragera kakati ayinza okuba alina mu 9 akooye ng'omuntu naye anoonya engeri gy'akyusa gavumenti okugikwasa omuntu omulala nga waliwo abatakkiriziganya nambeera gy'akola ki gy'akyusizaamu gavumenti abamu akola nabo abalala bali eri munda abalala bajeno abalala bwe batyo ne bannansi bennyini kakati akalulu akimanyi bulungi gw'ayagala okweta tasobola kayitako akalulu ne bakabba tasobola kayitako kubanga n'abalondako Museveni abatono ate oli tebamuwa niwe ba oda ya Museveni nti mumuwe ontegera kyenkugamba kakati olwokuba tasobola kayitako bateekamu ekibalo kitambula kiti olwaleero bwoba otunulidde akalulu kano era ngenda kubuulira wano zanero kansinziire wano nti buli muntu akuba akalulu abamulabe wa ggwanga era abamusasule buli agamba nti akalulu tekalina makulu abamulabe wa ggwanga era abamusasule era njagala otunuulira abantu abagamba nti tekakyalina makulu omala otandika obeetegereza ebintu byabwe emabega ojja kwesanga nti honorable Mpuuga y'assistinga kano tulina kalonda okujja nga tufunye enkola entuufu ennyo bagenda ttembe y'ekintu kino era ba Mpuuga boola batandise okweyogeza be bajja okireeta ku floor ya paalamenti kuba agenda okireeta ku luno ayinza obutaba wa gundi wa gavumenti nga bala fayiro magezi we bakola okuleeta ki age limit ngamba okuleeta nalabyeko honorable Joyce Ssenyonyi nga ayina akatambi mwayogera n'agamba nti bafunye olugambo nti baagala kukyusa system gye tulonderako mali kyekyo kyennyini Mpuuga kyakola basoka kukyogera eno ne baga system nfu gye tulonderako okyogera Mpuuga n'akitembe yekyo n'atandika kyogera bifu tebisaana kwesimbawo kuba yawedde amaanyi ate bamusuubiza n'ekyo ojja mu miro mu gavumenti eri gy'agenda okukola ki okukolera olumu kakati wamalo gamba nti bifu kyakola addira n'akwata ffe nga bamaze okusimbula enjiri eno eya bifu ne besigye gy'atambuza temugeza ne mulonda naye nga gy'agenda ate akuŋŋaanya abantu ne basituka omanyi ŋŋenda kubuulira gavumenti eno esa abantu abagezi bangi omuntu ng'oli ayogera oli nawulyanga mugezi naye tugenda okumaliza oluvannyuma ng'akola nabo mukisa muntu amujjukira nga ali mu FDC n'ajawulamu n'atwalako anti omanyi abantu be yagenda nabo n'engeri gye yabattamu naye yennyini n'azikira politikale wenekeza oyo waliwo omusajja oba yali Karuhanga waliwo n'omulala baamuyitanga Charles Sani nga bannuma omukazi oyo yannuma bannange Winikiza naye gavumenti yabanakyemalira ekyo kyekola okutta abantu abagezi bwetyo bwekola kati bagenda setula ekintu kino bakireete mu paalamenti bagamenti olwokuba akalulu bakimanyi nti numbers baziyina mu paalamenti ate wali n'enguzi etambula bulungi olw'abantu okumanyira nti bamanyira nguzi kakati bali bagulika Museveni akizudde nti abantu bende mabega tebakyagulika babimanyira baayiga akakodyo bazirya ne basalawo kira ogulamu omu n'ogamba oyo tumututte kansala w'e Masaka kave ya gavumenti abanja abasibe ba Nuupu gye tumuguze abantu bana ne bamuwakanya n'olaba nga takyalina waki makulu n'ogaa ye mbadde manyono yaayina amaanyi nga takyalina abantu bakyakkiriza bategeerera
Kastaba zula antigwe Kutani soko juu soli minga baku vangu Nga baga gwe tukutadi. Ok Mwagenda bibio. Kakati Bachizude nda mantipacha ulida Chechino chakola Agenda setula zine mpichi Ngabalu wabagamba akalutaka kilizi waka lukabinyo akalumukavemu akalumukavemu Aba antupabateke chilo weze chombongo Nti akaluteka ina makulu Nenga atele babasa nyideke miaka abili ngabe muronda Kukumi nemeka Kukumi neta anu Kakati Mukubata misaja akaluteka ina makulu bachibata dembongo Bagende mu parliament bagende omuntu aonde mu parliament Uriaga ambetu wanye nukuronda naba tichika ina makulu Balondo mukulembeze mu parliament gubakola chi Gwebagala ntife. Tukuma kuba MP. Boba londomu kwenye mparlamenti gwebagala chi. Gwebagala. Kati chichisa wa mtu wawe. Era. Ajo reizinge nsonge. Nti watu londere wano. Ajo kuba na wa opposition. Awe nevoliza. Kuparlamenti yenu. President na eke njini jaku tene nguzi. Ranga ba najevali nguzi. Munansi omujakoti obu yinza. Obwe londera president. Omugambe nti omubaka amulondere. Nga embozi okaje tulira mparlamenti ya nguzi. Awa karuru kana bakati akamazima. Kakati twaine mitendere esatu. Eranzikiriza gino ngisomesa bana Uganda kubanga ngenze nenkiraba nga kitambudde nnyo kibunye emikutu. Nga waliwo banaffe abamu atenga tuli ku side emu tufena twagala bwenkanya mu gwanga. Abatandise okwega malako. Mu malaka ndabye ko mwamirumbu ye nenda ba Sadaman Makebe umalu kiseka nabalala ba top boss ba Smallville mosquito weight abona abana bagizi nyaba abana bagizi baluwira iti mbadde mbalaba nenga waluwe ebitagatta bulungi ba umalu kiseka ebitagatta bulungi top boss ayenge ja kwata katambi na gama na ekat anawo bagizi omanyi ndi ba setting a trend kwe tutambuliranga Batu nule chintu ne bachimulisamu ba nga godona bana olusi bogera nebi nokama mwogeza bichi tuje chigwe ate bachiwa no budde butono ne bachinyonyola bulungi nyo omugezi yenna omanyi a word to wise is enough tachetaga kuogera lugambo lwenda omugezi okola chi okutegera kati laptop bossi ngalabye Sadaman Makebe ngabe twala mwawo muicheze ziwedde naye ndowoza embera kati weri Ne umalu chiseka na mula ba. Yali bisaju semu na sinyo. Ndoza ba uliriza kwa tuino kweteleza. Tuine nkola satu. Abantu muzi ulirize. Yesi kola cheze sa. Ezalizi ino kuchuse guwanga. Nkola esoka. Ziri mu constitution. Era ziri mateka. Nkola esoka yali ya. Okulonda. Ye yali nkola ya fe esoka. Ni mulonda presidenti. Presidenti yo kutwali tulonda nga ino kufuga ekisanje kisoka ne tuddamu ne tulonda na afuga n'ekyo kubiri. Bwe bigwako taddamu kwesimbawo yali enkola esoka. Tamu limit enkola esoka kwali kulonda kalulu. Enkola eyo kubiri yali tamu limit. Eyo kuchusa mu government. Eyo yajibwawo mu 2005. Nga tukulembera sekandi nga speaker najijjawo semateka nakwatibwako ne bamutoga mu 2018 ne tusigaze nkola 2 ngeri evuddeko kalulu na age limit tojikwata ne bagamba nti wamuna alondo ono ye nkola esoko yokuleta president ya kalulu nafuga bwana abafuze ajja kumala ebisanja 2 awajja kuvaako Niwa aliba kibuuse kino. Tajja kubuka kya myaka. Emyaka wakiri giri mukwata. Bwali bafuga gino ngalemeddeko ebisanja bino 2. Kwaba akirowoza kuba president abali watufuga ebiseera ebyo. Ne balabanga bali yaka yaka yo fula. Constitution eno gitambuya ko 1995. Kubanga si etwa si yali ya 1995 twakola constitution eno. Kulonda ni kwera ku 1996. Ni we simba wabantu bali basatu mu Uganda yali semogerere. Kibirige Muhammad Mayanja ni Museveni. Naye nga bakola constitution eno mu 1995. Bano benjogerako bonna abeesimbawo baagirimu. Semwogerere ne Museveni. Baagirimu. Era Busiro South ndowooza Busiro yaweereza semwogerere okugikiikirira ku constitution eno. Naye we baamala okugikola. Ne bagamba nti omuntu ono tuyinza omulonda kuba president kalaze alemeddeko. Akalipo kano. Kalimu kwa take bisanje 2.
nakajjako ne wasigala ya kalipo kali kamu kamyaka kamyaka e kamyaka nti bali weze 7.5 kubanga babala kusinzira kugwe bali basonzemu nti era wane 7.5 jja kuba jimukutte bwe yajisala bwe yajisala era jamala ne jituuka we yajisala eki emyaka yajisala ne jamala ne jituuka ngamusambi wa mpira yasala ngamusambi wa mpira ne jamala ne jituuka so nange wano ne muna contract mwaseno yi baga mabale so mwana na 18 18 18 contract dole byaka byaka abiri ojoya kakati baba kuba season 2 ga kota ko bagamba yamusaje yaji sadia wa miaka 18 kakati yajisala na ajisala ne jamala ne jisala ne jikola chi ne jituuka bwe jatuuka na fayiru magazi nata niko kwerogoza ngo mukuru gwe mulaba yerogoza kyo kulonda yes ngo mukuru gwe mulaba yerogoza kubyo kulonda mutebisanide bisana tubikyusemu ne rafayiru yatandika bwati okubuza president naganze simanyi nako bimwogera omukuru yasoka natu gamba uze sawu mwetano okotegera na bulu ye nyine yabyogera naganze omuntu ngabeze myaka 7.5 abakoya batachategera na bulu njinga yalo za tali jiweza kati ali kuchinana ojitegera kakati bwe yajisala neje yasala jama nejikola chi nejituka kakati weja atuka kutai mweno mubiri 2018 kubanga biri abiri mugumu mukusala kwe kwonna yali akwatiddwayo tewaga mukulu jiweze todda wali sengate baka kwatako ku nomination bandi mugambye naye tunagenda mukalulu ngemyaka jiweze you don't qualify kakati la fayiru majezi na chitembe ya ukakana ni chijita. Nogu wa mkisa ni bagu jao. Eji limiti ni bajikola chi. Ni baji jao. Bwebaji jao kwa eji limiti. Tuwa ina ni nkole endala. Nga waluwe miaka. Eji tandikiru wako kwe simba kwa president. Omanyiba jao echi gasa echi nene. Nebateka wo echi gasa katono. Baji jao chili echi nene. Atachika siza yeye kaku nsambu mwetano kujao eji limiti. Kwa yeye kwa yale uwe nsambu mwetano. Kwa yeye kwa yale uwe nsambu mwetano. Waka nana jivata andikira baji jeo wakatumba oye muje. Kubanga tuwa ina standard nti waka antio. Mtu esima kwa president hainu kubanga wezize miaka wejiti. Ana mwetano va. Oba jariana. Wako tandikirao mwana. Hey. Ne baga atachika sizo liye kanono chimukozechi. Nono chimugasiza. Nono chimugasiza. Nenge chinene chigasariwa. Kubanga wali automatically yali womu. Owe 7.5. Kakati mu Uganda yonna yeye ko 7.5 yali yagala kufuga. Yali yagala kufuga. Kati oyo awo ne kitambula bwe kityo kati ne tusigaza akakodyo kamu. Aka age limit kavuddewo mu 2018. Tamu limit yavawo mu 2.5. Abatu abana abatuuliza twasigaza akakodyo kamu ka kalulu. Kusula kalulu kye kijja ko president yokka. Kati olwa leero kankuwe ekyokulabirako ensi gye bayita Sudan ogimanyi. Walabako ku mulembe gwa Bashir. Bashir yali musajja wa amaani. Baamuggyako kati. Era bakera kasana bamuwamba. Kyakyusa Sudan. Kyajoonoona bwono. Kuba baamuwamba baamagye. Abaali bakola ne Bashir. Abaamuwamba be bakulu. Kanabone beewamba. Bwetugenda e Zimbabwe. Vice President owa Mugabe. Munangagwa the crocodile. The crocodile. Munangagwa. Ye yali vice. Kati wayo president. Yali ame commander. Jeno Chiwengwa. Era na kati ame commander. Ntombizo da mukyala we. Oba kati yadda waye bamujambi obufuzi naye nga wali awo wabali naye. Oshuulira. Kakati bano. Bonna abali babafuga luli obubi nakati bebafuga lwaki nkugamba ekyo lwakuba nti bekalakasa nga tebabaze bwe tujja kono tuteeka kaliwa bekalakasa bwekalakasa nti abe Sudan bekalakasa lwa mugati abeno ne bekalakasa lwa mbeera simanyi yaki buli omu bekalakasa lwe abe Tunisia waliwo omwana bali bamuyita Abdarazizani yeyiwa mafuta neyeyocha ne batandikira okwekalakasa ayego namanga tegaterera abantu mwenna abatu abana batuuliriza twagala kuteka Bobi Wine ku ntebe. Oli mukubo ono agamba akalulu tegakasa. Twagala kuteka Bobi Wine mu ntebe. Era bano abatutembeeya nti bwe tuyingira ku nguudo batugoberera kakodyo kaabwe.
nga tetuna tuka mukalulu kali fwe tuyingira ku ngudu twalonda lope lead of opposition twakiriza nti Museveni yatuwangula era ntukiriza okumuwabula okola naye kyekirondesa lead of what opposition bwe tuba twakiriza okola ni mwami Museveni ne tuenda lead of opposition fwe tuyingira lero ku ngudu nga tukulemberwa Bobi Wine okuyingira ku ngudu eba treason twatwagala okujjako nga government mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka kubanga tuyinza kuyingira ku nguudo nga tugamba nti kati tulese Bobi Wine ku nguudo yagenda okutwala nga tetwakiriza okukola nga mu mateeka agakuteekawo gavumenti ekyokuyingira mu nguudo tekiriimu tekiriiwo ku tayimu eno kuba olede twakiriza okukola nabo twalonda ki loopu twakiriza obawabula olwokuba nti nno tutembeya ekintu kino nga tukireeta kati Bobi Wine bwe tumulonda mu kalulu enkola eriwo aba alondeddwa ngera yakawangudde bwe tugenda ku nguudo kiba mateeka okwekalakaasa ku lwakalulu kaffe erazekakuba nga tulina ne gwe tusongako nti twakawadde ono amagye tekaba na ngeri ki gatuwamba nti kati amagye gawambye kubanga ffe tulina ensonga yaffe etambula nti akalulu twakawadde ono ssebo omulamuzi yalayira ontegera kye nkugamba kakati enkola eno gye tugamba ey'okuyingira ku luguudo essaawa zino ejjako Museveni niyo tereeta Bobi Wine mu buyinza abatulaba n'abatuwuliriza oba bakomuledi mwenna abali mu revolution eno kikye mwagala kujjako Museveni kuteeka Bobi Wine mu ntebe eyo anso ogiwa bano abagamba nti Bobi Wine byabagamba ebyakalulu bifu kati woba oyagala boba gamba kibwa boba oyagala kujjako Museveni kisoboka nenkya abantu nabayingira kukuba era amagye gagamba nti tuwambye Muhoozi yadumira amagye kale akutte mu Uganda emyaka 10 tewali kulonda bakyatereza oba etaano redda tusigaza akalulu naye n'amagye tusobola okugabakanya nga tuyimiridde kalulu nga tugamba ono ffe gwe twalonze kuba kiri understandable kiba n'amateeka etegeeza omuntu yenna akuba akalulu kakati omuntu agamba okwekalakaasa ku tayimu eno aba ayagala kuyambako Museveni kukyusa kimulemye kiki ekimulemye Museveni alemeddwa okukyusa peacefield transition of power kakati olwokuba nti alemeddwa okukyusa obulungi mu mateeka nga bwe kirina okubeera kati kyakola embeera eno yonna gyakola kusoomooza bantu kumenya lubiji kola ki kusoomooza abantu abasiru bagenda kunyiga era bajja yingira ekibuga abakube nga aligali banayingira ekibuga nga bakubanga ayina sponsor era abantu abajja babakwaga nti gavumenti ono tugikooye amagye gagambe tuteke nzova gavumenti evuddeko kakati omukwa gavumenti Museveni baga nti amagye gamuwambye pulezidenti amagye gamuwambye era bwetwogerera asibiddwa mu state house oba lwakitula tekerezebwa ku ekyo sakakyasalirewo ggwanga newabeerawo omulamuzi mangu onagundi aliko odolo nalayiza Muhoozi obalayizaani obalayiza baboogo bateeka wawo amekanso ne bagamba amekanso weri era kati Muhoozi yagikulira kati yetwala obuyinza kakati amekanso abantu muba mukyali ku kkubo mubadde mugamba kwekalakaasa kakati ate pulezidenti yawambiddwa naye waneeno nga tulina akalulu kaffe tuba ne gwe tusonze kyova olaba abantu bonna abawamba gavumenti ze bawambye abaaziddako be babadde era babakijjanya abantu nkulaze munango gwe yali vice wa Mugabe Jeno Kiwenga nga muduumizi w'amagye ow'oku ntikko nakati era so kati kyogezaako okunnyonnyola wano okuba mu ndowooza y'abeesige egamba mbu ng'akalulu tekagasa omubuuza bwe kaba gwe kakugasa emyaka abiri lwaki leero laba nga tekagasa kubanga kano kye baazudde kano ketulimu ate sige kali akaba beesige wadde ne beesige yawangulako ko ne bamubba naye nga olumu oba amaanyi gaali tegamumala oba naki ngera bwe kibeera ku gavumenti z'abannakyemalira oba n'ogula bamwetolodde bambi kuba baagula bangi naye kati guno omulembe guno gwe tuliko guno abantu bagenda kulonda ate abantu banyigiriziddwa nyo bamalirivu kati ate empuuga ye besiga agamba akalulu tekagasa mpuuga ye agamba kagasa naye bakakolemu ennongoosereza ennongoosereza gyayagala yeeri mulonde ba MP pulezidenti alondebwa mu palamenti si ya Uganda
kubeya Uganda n'obusongo obunafu bugiremye okusalawo mu mbuga kati ye kati kyali mu kuvuga era tusoke tutule twebuze nti Mpuuga kweli ayagala bana Uganda nga bali mu mbeera nnungi oba anti osoka n'okyebuuza kubanga nze ngenda kubuulira ekintu kitono nnyo Mpuuga ffe twamusindika ku bwaloopu naye okimanyi twamusindika kukuuma babbi atya atya Mpuuga yali wa security akuuma ebuli ekiyitawo Opposition ni kweta deyo. Opposition ni kweta deyo kubanga. Opposition ni yonange kula ne government ibeda okujua bula, okujua kanya, munte kateka jeda wanga titedede. Ngate yamba banansi. Teche unyisa mongo kubba. Ena teche unyisa gundi ono na muju kubba. Teche ina wechine unyisa mawanda kubba. Kwa baba movement, ena tuchimanyi chechuchiba kola angabu likasera. Baka ambabo kubba nze siwe unya. Ekyo kye bakola buli kaseera just twewuunya bwewuunya nti ono nga yatutempitirivu okusibawo okuza munne kubanga babba beevuganya era mu kubba buli omu yeesetinga gundi yatwala mmeka naaba kulino nyina omumusinga Mpuuga nawe yabadde ayogera zaadde ku NTV namulabye kakati linako mmala okukukesa akasonga kano katini kati Mpuuga bwe tuba twamusindika okuuma ababbi naye neyeetaba n'ababbi okubba ssente z'abannansi najja n'agamba nti yazitwala mu ki mu mateeka kamala okubuulira wali olyako ku musajja gwe bayita Napoleon Bonaparte namuwulira Napoleon twamusoma ate yitira yitira naye twamusomako kyogamba yitira abantu tebatiranga mateeka osobola n'okwongerako apartheid sere webale nnyo apartheid lyali teeka nayo lyali teeka baserevu trade bano nga batambuza abantu babatwala byali mateeka era babatu abaddu babasubulyanga mateeka naye kikola kyabanga kirungi namufuzi omubi okimanyi nti n'ababbi baba n'amateeka buno bubinja bw'abasobbi bwonna obwaliwo bubi 13 buki first crew bulina amateeka gwebugoberera era waga nti bw'okwata katika mulo kubuulira nze nalabakoko ku baana bano be mwayitanga eggaali nga bakuba okimanyi akuba siyalo siyatwala ate siyalonda abakuba bakuba bukubi nga batambula ate gwakuba gwagwa abakuba saaki abakukyambuwa balala ate balala era babeera n'ezibaga ku muigongo bo tebakuba baba n'ezibaga tebakuba akuba agwa ye bwagwa akulekaawo kati omwana akukyamba okujjamu simu biki byonna n'akasuka mu bbaga y'okumulaba ekiwulira sinakuyamba ono akubye waakuleka oba tokyasobola kuvaawo kati akuba n'akyambu wabeera mulala kakati amateeka bwe gatubegatambula nti osobola okukola etteeka ebbi n'olikola nga lijingiriza bannansi neweetaba n'ababbi nobba era nga waliwo amateeka naye amateeka ge mukola mwagakola mutima ki kyekyo ekibuzo kyemadi njagala okukubuuza Mpuuga namulabyeko ku NTV ng'agamba ye yeewuunya bannayuganda lwe bamugamba nti yatwala ebitaano yete yabitwala oba yabitwala mu mateeka era n'agamba baali waadinga abantu bonna foma supiika foma vaisi foma biki mbaabone bafuna n'emirundi ebiri n'agamba ye yeewuunya ye nga lead of opposition waba yafuna kibi ki kye yakola awo kati gwekyo kiri kyomugamba nti gwe walina kukuuma kulemesa ekyo yayina kuteesa walina bagamba bannange kino tekisaana kubwavu bwe tulinange kubwavu bwe tulina ffe tufuna omusala gwa mitwala ana nyina ne budget ya buwumbi buna n'ekitundu gye mbadde nkozesa buna n'emitwalo nkaaga gye mbadde nkozesa mu ofiisi yange gamba n'akasimo ng'owumulira bakakuwa lwaki ntwala zino sente zalibadde tezisaana era waba yazitwala mu mateeka nga byali bituufu nze njukira Mpuuga nze mugoberera lwaki wakitawa yatuuka ku CBS nserekwa n'ambuuza sente wazitwala ga sinaba nga bitandika eggulo limu ate omwogezi wa paalamenti n'agamba twazibawa baazitwala dda lwaki wano yali yeegaana era ekyo mumateeka ekituufu lwaki tasayininga ku kiwandiiko kya ssekikubo asobole okwanguya okugusa etteeka okimanyi batandise n'okutembeya kati abantu baba bajjawa abatwale mu paalamenti bakasa ssekikubo wabba amataka nalirabyeko eggulire eryo naye ng'abatuttewo mutegedde yekisa kya mukama ono yakunama
Eee, omukunami omutufu. Are yageze ku parliament. Era buli agala okunabira eggwanga oba omuntu yenna alina kwebuuza ku ye. Y'alina obukodyo obutuufu. Kuna mate entuufu eyinza okusinsimula eggwanga. Eyinza okusinsimula ne bakuba n'ekifo. Yakoze atya? Yabasitudde n'abatwala n'ebiwandiiko baye nga balaga nti sekikumi yabakola ki? Yababba ettaka. Naye katubuuze ekibuuzo. Ekkooti mu Uganda tezikyakola. Kubanga ono kye yabadde akola kyalaze obunafu obw'ekkooti. Obw'ekkooti nti ne Uganda okubyayirwa emiyaga teri kkooti ekola. Naye ng'ono agenda olipootinga assistant RDC Mulamba. Ontegera kye nkugamba nti alina nalipootinga mu paalamenti ne kkooti tezikyakola. Kubanga olw'okuba nti assistant RDC obuyinza bwe bukomawa. Yalibadde alina enkola gy'ataddewo okulagira ddala nti sekikuba bba amataka g'abantu era sekikubo ng'avunaaniddwa n'okuvunaanibwa ku poliisi nga n'obujulizi bwe buli. Kakati emboozi gye yabaddemu zabadde mu paalamenti naye nga ziringa z'amalwa. Sekikubo n'ankuba, sekikubo n'akola atya, sekikubo n'akola atya, sekikubo n'abuuza keesi ezo bano bye baakuba baaziripootinga wa. Police reference. Yes! Webanga weeri. Mu kkooti yo bagamba ki? Nze nyina omuwala yabba abantu bange nange nanzibira kali Dubai eyo yeyita Natasha. Yabba abaana miliyoni nnya kitundu mwenda bbiri kitundu kumi n'emu. Miliyoni zaalinga kumi na bbiri mu kubala okwangu. Naye okimanyi omuwala oyo tumuyinako reference bbiri. Waliwo yalipootinga omu nange nalipootinga ku poliisi n'ezo. Bili ez'enjawulo. Nze zennyina. Nalipootinga ku poliisi bili ez'enjawulo. Era bayaja wano nambuzaabuza ngenda bawa ssente ngenda kukola ki nasooka nadduka kulo nakola ki. Naye lunaku lwali dda ne weegiri ba myaka emeka Katonda bali bankumye nga nkyani bulamu era ndimukwata. Ate ku olwo ndiba mukambwe nnyo gy'ali. Ekiwulira. Ndiba mukambwe nnyo gy'ali. Yeeyita Natasha gy'ali e Dubai naye yabba abaana kakati reference era bwemutuuka ku poliisi bambuza reference eriwa kuba nali mukuumidde ebbanga ne bambuza ne bagaba yino. Nemulipootinga yatubba ne beyabba we bali ne simu twaziteeka ku namba zino ne byatu okolagana nabo be bano. Kakati abantu abavunaana sekikubo fine ayinza okuba naye tatuukiridde ngera ba movement we babeera naye tebatuukiridde balina ebibuuzo biba bingi naye tatuukiridde naye oyinza okugamba nti kati ekibaleese abantu bano kisa kya Mukama yakamanya nti sekikubo mubbi wa ttaka. Ng'ate bulijjo ayina amaanyi kisa kya Mukama oyo ssebo. Agayina kisa kya Mukama abadde talina bukulu bonna bwaliko nga emmotoka avuga ziriko namba za Museveni ngera bazimugulya mu State House. Zivyeyiti enjeru ziri ezaalagirwa. Ekiwulira. So Mpuuga ensobi gye yakola mu kwetaba n'abantu bano twali tusuubira Mpuuga okujja tugamba nti bana bayisa etteeka lino. N'akiremesaako. N'akiremesa. Waakiri ne baliyisa naye nga ye yali okanyiza. Okitegeera. Naye Mpuuga bwe yeetaba okulya na bali twabuuza ono aliwo ng'ani. Kubanga aliwo kuwakanya nakulaba bikyamu kubagolola. Kuba bali kimanyiddwa bali bo babbi. So ekimuvunaanya waba yabadde takimanyi nti obwesiga bwe baamuteekamu okulemesa bali bwonna weegatta nabo ne mulya. Oh, oli musajja mugezi. Yeegatta n'ababbi. Nti we bakuwa okukuuma bbanka. Nebbibwa asooka okuba ku bunkeeke ya sikaali wa bbanka oba poliisi emukwata emanyewa babbye wabaddewa bakusibye emiguwa naye bakusibye ebinga bya ddala oba bizannye era tugamba nti nze okukumaano ndi mu mateeka kituufu oli mu mateeka naye babbye okiwulira oli mu mateeka naye kati kwagamba waliwo ebintu byoyinza musajja mugezi nnyo omuntu ekyo waki kikyamulemye okutegeera oba yebuzaabuza bwebuzaabuza omuntu abeera bugezi nga tonnamuwa budde. Abantu abamu bagezi nga tonnabawa budde. Mpuuga yali tayogerayogera amagezi ge yali agasirikidde kati ku tayimu eno yogera nnyo amagezi gagera gesalaasala mpolampola bwekiba oyogera kati. Kubanga ndisenga gwe wamazaawo. Bwe bapimira.
Aina obatayinawo. Kambe mungo oyogera. Nadda. Bapimirawo. Aina bo batayinawo. Kakati bogendo oyogere nnyo. Otandika okufuna ebikomo mu kwogerako n'okuyimirirako. Analye nguzi talye. Akyusa ebigambo tabikyusa. Ayimirira ku kigambo kye tayimirira. Awo nano bapimwayo amagezi. Ayipimo bivaayo. Bivaayo. Ayimirira ku kigambo kye takiyimirirako. Enguzi ajikiriza tajikiriza. Enguzi bw'ebeera ng'agamba nti eyokere y'omuntu wange kale ye yakale yaliridde. Ky'ova olaba, nze ngamba n'abantu. Ne mbagamba nti ssenyonyi waba yali enguzi. Mututere bwino ku mmeeza. Era wali wawadde bagamba. Era bamala mmuleeta n'agendawo. Nze olw'okuba nze nkuba kiteredde. Munnange sijja mweteramu wadde ekkoona. Nja mukuba straight nga we nkuba mpoga. Mpoga talina kye yankola. Era mwagala nnyo. Naye ku nsonga eno ey'enguzi eba ey'okutwala ssente zaffe ezirina otugasa. Ogenda n'olaba nga buli muntu olina gitegeera bulala. Kakati omuntu yekka omuvumu. Era abatuukirira mpoga n'abawaako bwe bawulira bagamba nti mpoga muvunaana ki nammwe baani abatabba. Oba yabitwalira mu mateeka kuba waliwo abadde agamba bulijjo mmwe muba ku opposition. Ne mugamba President Museveni adiwunda ssente convoy nebiki naye nga byonna abikola mu mateeka. Mwabiyisa. Abata yabitwala mu mateeka. Supplementary budget. Yes. Waki mbadde mugamba mubi. Abatabikola mu mateeka. Gala bikola mu mateeka. Amateeka amabi. Omanyi Zanero. Amateeka amabi getuwakanya wano mu nsonga eno. Era bwe tuba tujja muno. Tuwakanya amateeka amabi nti etteeka lino wadde weriri naye lyali bbi. Etteeka lino wadde weriri nti lyali bbi. Okimanyi okukyusa okujja term limit kyatteeka naye lyali bbi nnyo. Okimanyi okujjako age limit ekiraga nti etteeka lyali bbi nti n'abaali bawakanyiza SFC yayingira mu parliament ne bakutula emigongo. Naye ng'ate nakyo kyali mu tteeka n'abantu bagamba bbi tekikkirizibwa kulijjawo wadde akawayiro weekaanya. Okiwulira? Kakati ng'onnyonnyola abantu ng'ogamba nti teeka teeka etteeka ndiyine ekkomo. Etteeka ekkomo ly'etteeka libeera nti bannansi balitunuulidde batya. Oluvannyuma lw'okutunuulira bannansi n'olaba nti etteeka bbi kati mwami mpuuga amagezi g'omuwaana yegayina naye twali tumuwa obudde butono. Ng'era tugabuga mpuuga waali kati obudde tumuwa bunene. Obudde obwo bugenze busaabulukuka era tukirabirawo ne tugamba omusajja ng'afuuse w'amazzi bamwozezzaamu. China yamukubye mu duplicate katono mpuga balese mu China si oli gwe tumanyi. Ate n'ekyokubiri. Omuntu yenna ayogera ng'avuubiise. Ayinza obutayogera bulungi eri bantu. Ekigambo wabadde agenda okyatula olw'okuba baavuubiise. Bw'aba agamba nti sooka ogumiikirizeemu kati ayinza olw'okuba avuubiise byayogera tebivaayo. Nti kakati mpuuga yali mwogezi mulungi nga tannavuubiika. Era abaganda bagamba nti yali atayogera ku lw'okuba ayinza okwogera ebitatuuse. Kati mpuuga yavuubiika ate ayagala ayogere nga wavuubiika. By'otasobola kukola byombi. Tosobola bikola. Tosobola serving two masters at once. Okiwulira? Ky'ova olaba kati okwogera kwe tukuwulira ne tugamba yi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 
nsobulira abapaka mu byeri. Government embi. Etta abantu abalungi. Lwa kubafubitika mugati mukamwa. Bwe mara to kufubitika mukukuli mukama gukulalide ato egamba yogera. Era ndawulira ndi no sede ya government. Mazina kwagala mukadde. Aba yagala umukoleko obupozi ku Instagram akulabise. Olituka mu bantu bwe paka baganga agasituka tuzinemu. Situka tuzinemu. Chekola. Yamu omukulu. Yamu kama angato zina bulungi. Kalibaga angato zina bulungi. Buli wiki funa yu ugindo yugero zine. Sina nawe, sina nawe. Kati, najia olumunga teyete gesenga nechatembe ya tongela kubulira. Terichi ntu chibi inga kudefendinga chifu. Nawe njini obo chimanyi mutima ntu chino chemvuga. Chifu. Chifu. Kati ya tomukulu chakula. Kamu gamba teyete yebula, teyete yebula. Teyete yebula. Mubantu. Kakati omukade. Ojobu zako kapali. Ya inzo kubulira bivyenko gamba. Omukada inzo kute jebu za mazina. Ya. Omukade, bolia sente ye.
akuswama na asirika wanaona omujoga na asirika yemuntu kambantu walabi wale bikutunuli denyo la mukwano jangu tuzinemu abali awo ngakwe daddy gundi awe nyini wo ino kulabikira kazanera ati wacho taddeko daddy ojulira eh daddy zanero oka yeye daddy zanero I got a story chi FCD bulijoye baby katuwe bitu bibera ari omukuru kyaliko omukuru kyaliko koga kwaliko okay atebula mazina na wa miaka 9 National Unity Platform ulalere edibundi bujjo ibaguddewo office producer andaze wanene akafana nyikako nabalabye nga bagenda bantu chimali evira babawo nabalabye nga bagenda era ne tugondira amateeka agamu walaba amateeka ge batuwa amateeka nawulirako agamu toyita waggulu teri muntu yena akirizibwa kuyimirira mu motoka waggulu naye kakati wano nali nalimenye kino bakigaana wana abadde ayogerako eri abantu teri muntu akirizibwa kuyimirira mu motoka waggulu kale kyogamba kisobola okukoma olwaleero nti wamenye teeka ku mateeka ataano kweriri eryo kale nerino teeka aba alimenye teri wa kamera yena kubeera ku motoka waggulu wa kamera na teri kuvana bantu Kampala genda nabo kata abakola ku kitebe balina okgenda teri na kutambula na motoka nyingi kutataganya ba traffic na Uganda abantu bakirize nti kyagulanya ayagalwa abantu kino tekiri kyagulanyi kujja abantu Kampala fena otagenda bundi bujja abamu ebundi bujja bajasangayo abantu nga bajjudde nga tebanaye balaga ne bwana avo n'agenda luwa bajasanga nga bajjudde nga tebanaye balaga just bano bafuna entiisa okutya balowooza mbw'oba bano bafutu soja abatambula be baleeta abantu bafutu soja batini nnyo ku bantu abeereeri tuba ku kifo nga waliwo abantu 5,000 bafutu soja balinga ana bagenza ana n'ogamba 10 kale bayite 2 tebawera 2 Oshuria, bayite bongeze. Gamba nti abantu Kampala bavuddeyo 2 oba 10. Abagenze ne Bobi Wine. Obateke obatole ku 5,000. Era wasigala. Wasigala 9 lunano oba 9. Kakati fitulaba abantu, tufuna abantu. Bobi Wine ayagalwa abantu. Of course Bobi Wine kati yesubira Uganda. Era nze nkulayirira bwe tunalonda akalulu kaffe kano katona natuyamba. Era kivula mu 7 tayagala akalulu katuuke. Gwala beko mu 7 nga inanti kateka ebeza wakalu. By this time senga twalabye de bipande ku ngudo kuba twabira bange ebinene. Yakowa nokakowa. Mu 7 kati avuga bano ba mpuuga baleta enjiri yabwe bawugula abantu baba malimu esuubi. Bayingiza kalu parliament. Amonga kologuwe. Ate nga ke yagezaako ebya COVID abantu 2 mu lujja nalabanga bisoboka. Kitegeeza jagama naye kati nkoye n'okuvuga ate no president Museveni teyeyibaala era katugana nku amagezi munnaye wali twatya COVID twatira ddala COVID kubanga twawulyanga kigudde ku America abagaga yitalinga sente bazikasukira madirisa e Canada bwekito bwekiri e Bungereza bafa ne tugamba n'abaana abatusinga amagezi olaba bafa olaba bafudde bwe bati China bayitirirwe tugaana tetujja kusobola kati abantu batya kufa ekirwadde kitamanyiddwa kyekikwata naye kati bamanyi n'okijjanjaba kaakati pulezidenti Museveni njagala aleete enkola yonna egamba mbu lockdown wasobola okujjayo ekirwadde kye Ebola okujjako nga waliwo ekirwadde ekize n'embiramu negikunkumuka nga bwe gyakunkumuka olwaleero mu Uganda ne bamala bagamba nti kati lockdown ezeemu naye nga yabyabufuzi tewali kirwadde kyonna pandemic ng'eyo bwe yali ndayira nga nti katonda teyayinza kubeera mu njubiri byali yakomediwe ng'abeera oddu yubaze omanyi bizinesi zaffe ezaagwa omanyi abantu abava mu bizinesi paka kati kankuwa kitone nnyo wali waliwo akabaala kaali kamaze emyaka nga bakayita dancers mu COVID we yazikirira omusajja comrade yalina comrade 3 yalina eyo kansanga ng'alina eyo makindye ng'alina eyo kabuuso
yasigaza kamuke machindi ngano kwavola yavuwadde. Hakuna matata ye yafa. Hakuna matata ya kutukiromo. Mm. Kati COVID chakoza kiyakola abantu. Sagala omuntu nyina omusubuzi gwe nali nyumi yako na ye Kampala. Ekizimbe kye kyali awukafumbi. Mm. Bakitwala la COVID bakwata container ye. Nibatoka time nga bambwaje obumbi 10. Ngo bina kuchita. Batwala butwazi kizimbe kye. Container zizi yali alese ne bambwaje obumbi 10. Musajja wa mtown ya wa mchiemba. Musubuzi wa manyi nyo. Ekizimbe kye ne kigenda. Kafumbawo. Kati ebiseera bisinga obungi COVID yenna waliyo abantu abatayasobola kumuddamu twalozaako twalaba. Kati nga tumaliriza. Hmm. Katikkiro hmm. yagambye yeewuunya abantu abaagala Kabaka nga balinga ab'omusaayi gwe. Hmm. Era ng'abeewuunyiza ddala mu Abaganda abaagala Kabaka n'okusinga ab'omusaayi gwe. Temulina kuteekako kolimiti ku laavu yammwe Kabaka. Kuba Baganda bamanyiddwa nti baagala nnyo Kabaka okusinga ekintu ekirala kyonna. Kati adda akugamba obanga toli wa musaayi gwe olina okubeerako newookoma. Omanyi wende we nabisomye wabirabye oba? Bwe nabirabye yabyogedde nabiwulidde. Omanyi oluyimba lwa Buddo SS. Luyimba ki? Lwe bayita Lukeberwa. Nyinza okuba sikukonekitinga bulungi. Oluyimba olwo lugamba nti Mutebi. Oli mpologoma gwe na nnyinimu Kabaka. Era oli Lukeberwa muzzukulu wa Muteesa Mwanga Nechwa. Ye gwe mutabani wa Luwangula Muteesa. Tukulaba ne tusanyuka katukole n'Obuganda tubulwanirire. Ku mulembe gw'omuwenda. Naye mu luyimba olwo mulimu zivasi ezigamba nti Ssaabasajja Kabaka oli ntabire tugatta ng'Abaganda. Era bwatyo Lugaba Katonda we yakutonda obeera mu musaayi gwaffe tukuwulira beene. Abeera mu ki? Mu musaayi. Ne bagamba nti ffe okutunula ku Kabaka waffe bingi biwona ennyonta n'enjala ne biwona tulinnya ne ku miti oluusi omulengerako. Oluyimba lwa Buddo SS. Lwaki ndeese akantu kano? Ndeese okulaga Katikkiro. Kabaka kyali gye tuli. Omuntu akutambulira musaayi kiba kintu nga kiri connected. Kabaka ali connected n'Abaganda abaddala abakyayina ennono z'Obuganda. Kati Katikkiro akyayina ekirowoozo nti omutendera gwa Kabaka alina lowoolezebwako baana be bajjunju. Kuba n'abanga era balowooza ku nze. Naba Katikkiro balowooza ku ye abaana be. Buli hayina abaana balowooza ku ye zanero n'owu alowooza ku ggwe. Kakati Katikkiro oba okyayina ekirowoozo ekyo nti Kabaka ali ku mutendera gwa kulowoolezebwako baana be na baganda be. Abaganda bo bamuleke. Oba okyanywedde ku bwa Katikkiro oba ogwanidde okubeera Katikkiro. Ontegedde kyenkugambye. Katikkiro ng'okyayina ekirowoozo ekigamba nti Kabaka osaanidde lowoolezebwako baana bo. Banyumbayo ba musaayi gwo. Ogamba oba okyagwanira okubeera Katikkiro. Kuba oba tomanyi na bukulu bwa Kabaka kye butegeeza olwo. Oba toggyeyo na kifaananyi kituufu obwakabaka kye ki mu bantu baakulembera. Era abantu basaanidde kuba ki ku Kabaka waabwe. Bw'ogamba nti Jjunju ne Ssanga lya Mbogo ne Ssemakookiro. Abo be basaanidde okwogera Kabaka. Era Katikkiro, message eno bw'ogifulumya okugitwolekeza, kweri otuwa ekintu kye tugwanidde tufuna. Eyo nno nsonga nkulu zanero. Kye tugwanidde tufuna ky'otuwa. Ye wabidi mubadde n'emirembe Omuteesa. Wabidi. Omutebi. Kati tulina omubidi. Kakati tulina omulembe omubidi. Kakati omulembe omubidi. Guno omulembe gwe tulina ogwa Katikkiro. Kubanga twalina Kabaka gwe bayitanga Mukaabya. Kabaka Mukaabya yakyuka n'afuuka Muteesa. Yali Mukaabya n'afuuka
Mutesa. Yali akabi abantu. Eh. Nga mukambwe muzibu. Eh. Era abantu we yabawuliza nafuuka Mutesa. Okiwulira? Mbuno unakati asoke kukwata nawe akakabozi afuuka atya Mutesa. Eh. Yatuuka nga abeera mu lubiri nga teri wadajja. Nabuuza abantu bake baalagawa. Ne bagamba ho. Obukambwe bw'oliko kabaka. Teriyinza kusala maaso. Nabo bayite ndese nabo. Kakati kabaka yali mukabe wafuuka Mutesa. Kati guno mulembe mupya nnyo. Ogwa katikkiro omubidi. Omubidi. Era oba onoonya ababidi ogenda mba mitima n'erinnya bagenda dituuma eryo kati. Ababidi. Banatero ditongoza era wajja bagwani erinnya lyo ekika nti nze mubidi bagayoyo wa mutima. Katikkiro omubidi. Naye katikkiro kino kyakola kigatta abantu ba wansi ku bwakabaka oba kyawula abakungu b'emmengo ku bwakabaka. Kyawula obwakabaka n'abakungu b'emmengo ku bantu ba wansi. Kubanga obwakabaka buba bantu. Okimanyi tewali kabaka teri kabaka mu nsi yonna teriyo kabaka atayina bantu. Kitegeeza kabaka wavubwa kuba n'abantu ba wansi. Abatakyali kabaka naye obwakabaka buba buweddewo kuba kabaka alina kubeerawo ng'akulembera abantu. Si bakungu. Bantu aba wansi. Kakati bano bakatikkira abafuna omukisa. Ne bafuna obukungu bwabwe ne baddeeri emmengo ne batuula. Era n'obugagga gye babujje. Tewali kuwannanya kuba gye bakoledde ebbanga lyonna. Kakati bakatikkiro kino kyakola okunyoomoola ffe aba wansi kitugatta ku bwakabaka oba naffe tugambe nti tubabalekere. Batekewo emipiira gy'ebika tulabe bajjajja ataano mu babiri nga bali mu kisaawe bakuba omupiira gw'ebika. N'abakungu b'olukiiko ba profesa. Bali wali mupiira gw'ebika. Ne balooya bali wali. Bagambe kabaka agenda yita wano bajje basimbe ebitooke kukuba bakubemba otu. Ani akuba engala byoyo okwekutula nti omukungu. Omukungu yagikubye. Omukungu agikubye bannaye. Kakati. Ene. Katikkiro. Bw'oba atuwa obubaka. Atuwa obubaka obujja mu kitiibwa ky'ayina. Okitegeera atuwa obubaka obujja mu kitiibwa ky'ayina nga bwe mwagala ennyo ebitiibwa byammwe tubikuume n'okubiba wa mbujjuvu bwabyo mutuwa obubaka obujja mu kitiibwa ky'ayina nange neezuule nga ndigirite ku nsonga olumu gye mba njogedde ngambe yabadde tesaanidde okusinza ku musajja obubaka bano bwakoze ki naye bw'oleeta obubaka nga nawe olinga omubidi yennyini okiwulira obw'ekibidi nange nja kuddizaamu kibidi kakati bw'oba ogamba nti guno omulembe batuliko mubidi era nawe obubaka bw'oleeta ng'ogamba ne babeera eri ne bakanula amaaso ne bakola batya lwaki wentuuka kukwogera ku kituufu olwo wenkanula amaaso lwaki okutuuka okusola ebitafaali mbeera muganda ddala kakati katikkiro omubidi tumuyina ekyo kyolina okumanya era omulembe tuli ku mubidi okiwulira era ye mbu ye tawulira tawulira obadde ku final channel focus 360 Ion the press byebadde biri mu mawulire okujjako atina getuleeseeyo tujja kugira twetegereza entambula za nuupu zino n'ebirala Trump ebyo nabyo tukyabitegeera naye baaba simanyi pulezidenti akubyeddwa sasi ku kutu ate n'awandikako n'omukono mu bbanga yategedde atya nti omukubi ali omu ate ng'asituka okugenda mu maaso ga sinaipa wennyini omulala kati yategedde atya nti omukubi ali omu kyenkulaga nti ono omusajja ono wa bubadi bungi kubanga ekyebuzibwa omuntu tayinza kukuba ano ku kutu n'omala n'ogamba nti yabadde omu weawo abadde mukaaga nze ate ku sayidi y'abaddugavu nze kulwa mikwano gyange kubanga nze mikwano gyange be bantu abasinga okubeera mu America bemmanyi betuwuliziganya olulimi nze kulwa mikwano gyange ababeera mu America okusinziira ku weyogerako ko nabo n'omubuuza ono okujja n'ono n'okujja ono nze kati kulwa mikwano gyange naye nga we ngoberera ebintu okusinza ku kyenjagala nze Biden wadde akyakaddiyeemu ko naye katumuwe ekisanja kulwa America yeeyina abagitegeerera ono polisi ze si nnungi zajja nazo olumu naddala ku sayidi y'abaddugavu teziba nnungi abatabaagalira ddala anyway, we out.